whatsoever YouTube channel subscribing. Subscribing abane mukoze omulimu soko ebaza abantu ba subscribing. Wow, mwebale ku mwebale abazenga moto following, mwebale ku subscribing, mukola chama nnyo cha muwendo nnyo. Ate nkakasa nti buli mu following emisomo jaffe. Muli na kinene nnyo cha mbuildinga eliyo bwongo. By the way, ndi mugezi bajjaja bagamba ndi mugezi nga mubulire. Omuntu anonyo okumanya, ate fula amanyi, omuntu yaba wanja wolo nnyo. Trust media gwe mukutu gwafuka ku Trust Media Uganda subscribing. Onakuwa lero njaga tuogere ku mateeka ga akaboozi obadoga manyi ani afuga mateeka ga akaboozi mateeka cha agafuga akaboozi ochitege njaga na tuganyonyoke soko kuze ku bantu officially ne wosani okay abagala balonji bada msiza ko mwinanga manya ne dopozi yenze Kojja Bashir na singa aho haiwe singa ni bwao kwa ivole plaza opozi kwa ano kwa ivole na vai singa ni bwao ise ku chikubo arcade okulirana okulian taskis supermarket ya kati kulewa wagulu kul B3 lom B3 ya oja kubanga singana we byaka bibyo na we biri bujangu we feko oba osobola kunkubira ku 0704 34 32 91 nyomerwa nyankubira ngo ready oline chivulizibu ngato ready ogenda chikola ko mukaddako bubu chimenye oli muloko down oli wala aterwa cho kuba mpodde bono akirala bubu chimenye timbo tu foto musa utemuli ka sente kali mwele togenda chikola ko kulemesa abali mukoko limate kulemesa abali mukola kube simu eyo ngogenda kugula mugulunji baby mugulunji kali obudete uliyo obudamazima kitu obudete ubawo oli nalyo ka kubanga akerebera akerebera nenga twali chagenda kugula ejo chiwedde yachitegene kakati Kojja nisebo ndayo nalikira kumateeka amateeka ga mukwano amateeka ga akaboozi sinaga mukwano ekisoka akaboozi chechi okuhavinga sexy tugendereramu ebibintu bibiri tugendereramu kwejjako ekiba kitutawanya amazi gano omuyimo omuyimo gwe gukulinya gulinga amazi okwagaza omuntu wabafunya obwagazi bw'okwegatta abanga enjaga chovula bo muntu nga amazo kuvaka uliya yetaga sex abasajja abatalina buguminkiriza asobola okurepinga asobola okutuga asobola okutta spam zine zimulinya kubongo zitabuleta abantu omuntu ayinye chovula ba omuchara batoyagala kulwala birwadde ngolaba omusajja akusazeeko ayagala sex akukutte tomulwanyisa muwe mu mirembe bobo sobola kubanga sex yo kulepinga table za condom niyo kuliko mchana ngataddewo embera agamba okenzikiriza ndi fine tufune condom obulungi baby wendi sigenda kuduka owanga tewali chance ya kwata condom omuchala weka kuweteke mu mbera tokiza ndio kulepinga aha weka ke omuntu mugambe kale nzikiriza soko kakano mutima kitwale nti zibiri za amaaso okitwale nti olina omusajja gw'oyagala gw'osinga obulungi osobola okufuna ku mazzi gali amasajja bwona abangaolesa amazzi gali ku muntu akola epinga ajja chansi z'okuleka nga takusize bulwadde ziba nyingi thani okukukwata nga oli mukalu chansi z'okukwata ojokuba ebitundu byomukyalo ebyekyama byo biri redde okufuna obulwadde kubanga nti tebiggwamu mabwa abakyala babale asobola okumaintaininga ebitundu bye ebyekyama kati ate abasinga bewayiriza ne kyebatali nakanse ndi fine nze ndi okay olwokuba teyewulira peini naye nga togena omukebe nomugamba eno pusi yeyo nomulaba olaba agomabwa namugamba banaga abamala kulaba kuninga seba bali tagaganya n'okugula eddagala nigye balwadde mukwana abakyala balwadde kyangu kyobo manya abakyala okusika n'omukyala talina mabwa mu pusi ye bugambe ku kikumi baliko basatu bwo kimanya ekyo kitegeeza nti kukiumi okubanga basatu kakati tukomawo ku nsonga ya amateeka g'omukwano omusekisi gambuza ebigambo bino wammala njagala gobo binjawulira mu nsonywa ebigambo bingi ebikozesebwa musekisi mu Uganda njagala wenjogera ekigambo nagombuulira gye kyava owe kitegedde okwekola kwavaawo ekigambo kyavaawo ekyo ekyokwekola anti kakati engeri jeri nti nno
buliomu agate bifuka ekifuka kyoli ne kigata ne kifuka kyono ebitandiko kubanga byekola tegera okwepimpina ekyo kyabanga kyabana bato andi bachi jando za ku kamyu bakamyu kalinengeje kapimpina mukusopide tegera okufumita irangu laba ntuza kuyingira kuvuna okufumita ekyo kiyo automatic okwezina. By the way, kyokye ekikulu. Ekigambo ekyo kigambo ky'okwezina. Omusajja bw'ayingira mu kikolwa. Nga bw'obeerera ddala ng'ozina. Fili zoteekeddwa okuyingiza. Era kibi nnyo omusajja okubanga mbu omala gakaabuga. Omusajja amanyi ekikolwa. Alina okukiyingira n'abanga azina amazina gennyini. Katabenda kuzino babikyusaamu. Okwekuba amatooke. Okwe kuba matoke bibye bya fujjo byafe bya kye ejo muntu obanga go kamukube kwagamanga tanyumirwa na yate okwezina kitegeeza nti omuntu alina okubanga muyingidde mu kikolo ekyo ne mubanga abali kusukwiza okegera gwo kuto omuntu era te kama feeling webuze kana mazina genzina munanga aganyumirwa okitegera kana mazina genzina munanga aganyumirwa step by step waleta akajogoli nayi naleta okegera ku kwezina okitegera kyekikulu gamba ekituufu kakati bwetudda mu mateeka g'okwezina ago number one omusajjala yena nnyini mateeka ag'okwekola mu kwezina omukyala yena nnyini mateeka era omusajja amanyi ekikolwa obulungi ye musajja awuliriza omukyala kyakola ki kyamugamba bwowuliriza omukyala kyagamba ojja kusobola okunyumisa ekintu ate gwe owefuula amanyi togenda kukunyumirwa kintu kakati bwekimala okuba nti omukyala yina nnyini mateeka atya wokibayita okuyimba okuyimba omuno omukyala mwafulumiza amateeka ge oba kiyite nti okusikina kati omukyala mwayisiza amateeka si kirungi mukyala kusiyiriza busiyiriza tibigasa tebigasa omukyala alina okutandika ng'awa amateeka mapusi omusajja aliwo kugoberera amateeka gamukola ki gamuweebwa kyovulaba era omusajja si kirungi kibi nnyo omukyala okuva mu kikolwa amini omusajja okumala mwaka gobanga tosoose kusaba permission olina okusaba nti pulira njagala kutuuka hani ntuuke omukyala bwagaana yiiye engeri ngologaga nnuma gasembedde of course ni kajeyo kafubutuleyo ogaibe bali nga tonna bakutuuka kugali gasensi nga nti gaagala kujja wakiri fubutukayo kafuyibweko empewo ozeeyo oba si ekyo kalumye usobola okwekuba akagolo ku gundi ku nsigo gwe wulya ngu yaga kukasuka gwe kwekuba engolo ku nsigo yeta aga katonda gajja kuddayo tojja bimalayo tojja bimalayo oba si ekyo gye kwata omutwe guno gunyike n'ekigalo kino kisajja bwoti naye ng'obudde weebuli ate opapa olagawa owai opapa olagawa eri emmere ya muwogo eri ejja kulema newunuugira ejja kulema uli kiswaza omusajja yenna ng'ogenda otandika ekikolwa okupapa sooka okuteeke wali omusajja apapa tasobola nyumisa kigambo era weebuuze nti seconds ngenda kuba mmaze naye gwe ngenzeeko asiimye amatidde kubanga okumuleka omuzannyira mu ng'oddugaza muddugaze munno omusinganyi atukula asuubidde ogenda muwa essanyu tomumasiza kumala kwa kungulu tomumasiza kumala kwa munda omuyiyeemu ebizibi omuddugaza kati alina omugugu ogenda anaabe naye nga tafunyeemu okitegeera kati omukisajja omutuufu alina okuwuliriza omukyala kyakola ki kyagamba yes wano mu kutandika omukyala alina okumugamba nti hani soko liko kunyingira eyo soko nkwateko ku bbeere otyo nedda soolinyiga bwotyo likwateko bwoti otyo okay hani nkisingako kunkwa omukyala
Yogera choya gara. Byasaba no kola. Byosaba omukyala byasaba, omukyala byasaba omusajja byalino kola ki? Yes. Okola. Aga katonda omwana mwala namala akikola bwatyo. Na omusajja gwe bagama naye nagoberera akaboozi kasobola okusuka.